Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyeyatako kigenda kuba kirungi. N'ekyala likinga video. Kati waliwo yambuuzizza nti okufuna obuzibu bw'okumyuka emimwa kiva ku ki? Kiki ekikireeta okumyuka emimwa? Abuuza nti kiva ku ki okufuna obuzibu obwo obw'okumyuka emimwa. Kyenjagala okubuulira nno video gye nakagisaayo video eyo nga mbabuulira eddagala ligenda okuyamba ku nsonga eyo. Ky'oba olaba nti yagiwuliriza n'ayagala okumanya tikiva ku ki okumyuka emimwa. Okusookera ddala ebintu ebikuleetera okumyuka emimwa bye bino. Ekisooka sigala. Singa omuyitiriza ennyo akwokya n'omyuka emimwa. Walagi oba oyo omwenge ogususse naddala walagi oyo n'ofuuka omunywi gwe bayita omunywi lujuuju. Ebiseera ebisinga akwokya emimwa n'omyuka emimwa egyo ng'omunywi wa walagi. Ekintu ekirala kye njagala omanye ekikuleetera okumyuka emimwa bulwadde buno obwaffe. Obutegedde bulungi nnyo obulwadde buno bwe bayita obwaffe nabwo bukuleetera bulungi nnyo okumyuka emimwa. Bulungi nnyo wadde kati waliwo eddagala eribuza ekintu ekyo naye nga bukuleetera okumyuka emimwa. Ekintu ekirala waliwo obuwuka. Obuwuka nga just tolina bulwadde bwonna naye nga olina akawuka ako. Waliwo akawuka ako oba obuwuka obusobola okukuleetera okumyuka emimwa nga tolina bulwadde bwonna buli bwe njogeddeko naye n'omyuka emimwa just kaba kawuka, era akawuka ako kasiigibwa. Kyenjagala omanye gwe abuuza ekintu kino, waliwo akawuka k'osobola okubeera nako ne kakuleetera okumyuka emimwa. Oba nga kakulya ne kakuleetera okumyuka emimwa, ne kakuleetera okumyuka emimwa. Ebiseera ebisinga kasiigibwa. Ekyo kyenjagala omanye. Singa obeera ng'obadde omyusa emimwa nga tolina ndwadde ze zonna ze njogedde n'omyuka emimwa, kati singa ofuna munno n'omunywegera, oba n'omulya emimwa, kiba kyangu omusiiga akawuka ako kakuleetera okumyuka emimwa. Okamusiiga bulungi nnyo era kasiigibwa. Omuntu abeera amyusa emimwa nga talina bulwadde buli bwonna n'ofuna omuntu oba omunywegera, ebiseera ebisinga osobola omusiiga akawuka ako naye n'atalika okugenda nga gigenda gijja mpalampala ne gitandika okumyukirira. Mmwe abatalina buzibu bwonna buli bwe njogeddeko, abatanywa mwenge, abatanywa sigala, abatalina buno obwaffe, naye n'oba ng'olina obuzibu obw'okumyuka emimwa, ebiseera ebisinga akawuka ako kekabeera kakusumbuwa, kekabeera kakulya, kekabeera kakwetera obuzibu obwo obw'okumyuka emimwa. Nkugambye nti akawuka ako kasiigibwa. Bwe kiri bulungi nnyo kasiigibwa. Omuntu waakulya emimwa nga alina ekizibu ekyo naawe okifuna oba osobola naawe okifuna. Nga bwe mumanyi nti emibiri gyafuuka minafu. Buwuka bungi bwe tufuna obusobola okutuleetera obuzibu bungi. Lwakuva tutunuulira nnyo ekyo ekibeera kirabika, naye obuwuka bungi obusobola okujja ku mibiri gyaffe ne butukosa. Naye tuba n'abasirikale Katonda baabeera yakuwa abalwanyisa endwadde ezo. Kati buli abasirikale babeera banafuwa, kyangu nnyo okufuna obuzibu ng'obwo. Kati nga bulanga obw'okumyuka emimwa, omanya nti omubiri gwe guba gunafuye, gubeera munafu nga tegusobola kulwanyisa buwuka obwo obutulumbalumba. Mukitegeera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo kyenjagadde nkubuulire gwe yabuuza ekibuuzo kino nti kiva ku ki okufuna ekizibu ekyo. Ndowooza nti kunnyonnyodde bulungi nnyo. Ku vidiyo yeeyo y'emu yennyini ey'eddagala linnabateerayo erikuyamba gwe eyamyuka emimwa, kuliko era yabuuzizza ekibuuzo nti osobola okutubuulirayo eddagala eddala nga si lino lye watugambye, kuba nabagamba nti mufune ekigagi, mufune n'omululuuza wamu n'emirandira gy'omululuuza mu bifumbe mubeere nga munywa. Kugamba nnolooza walabye nga bikola ki, bikaawa tebinyweka. N'ombuuza nti tewali ddagala ddala ly'osobola tubuulirayo esobola tutuyamba ku kizibu ekyo. Kakati kyenjagala okubuulira gwe yabuuzizza ekibuuzo ekyo omulala, eddagala lye nsobola okugamba kugenda mu ddwaliro. Mu ddwaliro eddagala gye liri bulungi nnyo. Genda mu ddwaliro ettene, bagenda kuwa eddagala erigenda okuyamba ku kizibu ekyo eky'okumyuka emimwa. Bulungi nnyo eddagala gye liri.
bulungi nnyo eddagala ezzungu gye liri. Njagala mukimanye nti obulwadde bwe mubeera nabwo si mwe muba musoose okuba nabwo. Abantu babeera baabulwalalwala dda, era ng'eddagala baaliteekawo, baalizuula. Ekyo kye njagala omanye ku ndwadde ng'ezo. Kati gwe wenna alina ekizibu ekyo ekyokubanga emimwa gyo gyamyuka, kyangu nnyo n'oba nga obadde okozesa bino nti oba mwenge, okozesa biki ebyo, n'oba oli mulwadde wa buno obwaffe. Kati bantu bangi tosobola kumulaba ng'amyusa emimwa olw'ensonga eddagala gye liri. Okitegeera bulungi nnyo. Gwe wenna agabuuza nti eddagala ki lye nsobola okukozesa, eddagala eddala nga oggyeko lino ly'otugambye. Eddagala ly'olina okukozesa, weesitule, genda mu ddwaliro onnyonnyole baddokita, bagenda kukuwa eddagala erigenda okuzzaawo emimwa gyo, ekyo ekimyusa kiveeko, kuba gye liri bulungi nnyo. Ekyo kye nnyinza okukugamba. Gwe wenna alina ekizibu ekyo eky'okumyuka emimwa, ng'oyagala okukozesa ku ddagala litali lino lye mba mbagambye, olina kugenda mu ddwaliro. Egenda mu ddwaliro nga Mmengo, Namirembe, Nsambya, ago amanene ago, oba Nakasero, ago amalwaliro amanene ago, bagenda kwegamba ojja kufuna dokita omukugu mu ekyo, akunnyonnyole bulungi nnyo, akubuulire ekizibu ekiva, akukebere bulungi. Agenda akuwa eddagala ng'akuwa eddagala lyennyini eri ekyo ky'agenda okujjanjaba. Mukitegeera bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mpaagala nnyo mwe mwenna abafaayo okumbuuza ebibuuzo, oba kwegamba okwagala okwetegereza oba okumanya mu butuufu bwakyo. Kirungi nnyo. Mwe mbaagala nnyo mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Mpaagala nnyo. Mubeere bulungi. Mweraba.